Buganda kye kimu ku bitundu mu ggwanga ekirina ebika ebingi nga bino bisingamu bavubuka. Wabula abakulu b'abavubuka mu Buganda bennyamivu olw'ensonga nti abavubuka tebakyamanyi bika byabwe eby'obuwangwa awamu n'ennono zaabwe. Eno y'ensonga lwaki akakiiko k'abavubuka mu Buganda nga kakulembeddwamu minisita w'ebyenjigiriza mu Buganda Henry Ssekabembe bavuddeyo n'enteekateeka y'okulambula buli kika mu Buganda nga kino kigendereddwamu okuzza obwasseruganda mu bantu ba Buganda. Okukyalira ab'empologoma. Kubanga bw'otuuka mu b'empologoma ojja kulabayo ekyokuyiga. Ebika bino wewaawo ffenna twenkana, naye mu nkulaakulana ojja kwesanga nga tetwenkana. Waliwo ebika by'ojja okutuukamu nga buli mwaka bikiika. Tulina ebika bye mmanyi kati ng'ekika eky'omutima buli mwezi olukiiko lwabwe lutuula buli mwaka bagenda ne bakiika. Ojja kwesanga nti bwe munaatuuka eri mujja kulaba tulina okukola sayidi eno mbuzi ewamu mu bukkakkamu abavubuka batuuze jjajja bagambe nti jjajja tuzze okukukwatizaako ku kino era obuyambi bwe buti. Kino bakikoze nga bagoberera omulamwa gw'omwaka guno ogugamba nti ekika n'ennono gwe mumuli gw'omuvubuka mu Buganda ng'omukolo gw'abavubuka ogw'omwaka guno kwe gugenda okutambulira. Ebitongole byonna byonna ebikola minisitule eno ey'abavubuka byonna ebiwayi byonna Muli Nkobazambogo, omuli Kkalibakendo, omuli Muganda Youth Council, omuli Ssuubi lya Buganda, omuli bammemba b'obukiiko, omuli abakolera ebitongole ku madaala aga waggulu nga tugamba nti aha kino ky'ekiseera 2016, 2017 kye tugenda okwettanira okukyalira buli mbuga ya kika. Ensonga ezo zonna nga bwe tuzirambuludde n'endala ze munaaba muzudde mu bika byammwe gye munaaba mugenze ze tugenda okukolako. Wano Minisita Ssekabembe w'akubiririzza abavubuka obutateeka nsimbi ku mwanjo kubanga nga banaakulaakulanya Buganda basobola okwenyigira mu bintu eby'enjawulo. Enteekateeka zaffe zitera okufiira mu kwemulugunya, mu kwekubagiza, mu kwetogozaako embeera, mu kulowooza ssente. Kati bwe twogera enteekateeka eno, ojja kwesanga abantu abamu bavuga bajja kwebuuza ssente zigenda kuvaawa. Mu kukulaakulanya Buganda n'okugizimba, Buganda gye ndowooza era gye tulowooza era gye tulengera ng'ejja kutuuka ku ntikko. Empologoma ya Buganda, Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri asuubirwa okuggulawo entujjo eno ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Basirika Sarah, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.